Uganda byogere. Sajja yenna mwebaseka mulabye yafuka kisasalala. Buli muli abagulaze mamanye Dubai bwa parking anala banga yali wateka obutesi. Kati ono ayita abalala mu Uganda. Abapia yabere buroka wa afune. Omanye chalo chono kweba kako ne bagaje. No tuka omoli na mupia no maga no ga chiche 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 chikumara mu. Oyo semuli kati ya bulenda. Kubanga toyinze baba era kirindi ne bapangisa enju. Kati bwe batwala abawala bano bakoola babajjako passport ne batandika basolozanga ke sente sasula enju simanyi zino ze zikubezawo omuwala ne bamwebakako ng'akolerera bo. Ebyo tetusobola kubikkiriza. Tujja kulwana olutalo paka kukisembayo paka ng'oli ku butaka wano. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali, olikumu kutugwa Uganda Byogere yonaje sinzi lukubatinga otuuliriza, otugobele vanyo validedana. Kupilizo subscribinga, okusharinga, okomentinga, sakono kuminisomu kutugwa Uganda Byogere. Abantu afunia munsi, ezenja, ulukata, Jordan, Dubai, Indonesia, msajia wa mitanyo, MC Africa, MC Africa, Toronto. Weba likubatengo tulaba, MC Africa, ino mkandego tuwa sinka na Arthur, Eri Gayaza. Ansubiza ya mabati asatu. Asatu kuwa tenga tumuzimbiru mkandari yeyo kawvini. Wow. Asula musanje. Kule gayaze yeyo. Aine miaka nsabu mungu. Mumuzimbira nyumba? Tugena muzimbira nyumba. Nami njakuga taketafa. Nami njira tata iba njibali jida. Iba njibali jida. Babantu nga mungu. Miaka nsabu mungu. Itakali alina aina kumina satu kukumi. Iri ya sigaza. Kumina satu kukumi. Yes, sir. Dige enda mwa deto hile iti yeryo. Agena teka mwaka ntu. Mwanebaka. Mwanebaka. Chukuru mwyo na waluwa bambuga ntu. Utani kilako neta katari na nabulichi mne katu na at least kumina satu. Kukumi wele. Ii. Tunamu na nakato hii. Ata wamucheke to italina. Wajira bako? Ati abantu ande bambuza mkomenti na yeyo mkulu wabasi imi. Andawa. Nenga sila bao. Nchukuru za chigwela mbunga na ye. Alie kule gayaza. Satu hata andi se project ye. Tujia kuata kuata tulabe ngeleje tuba kuati lako. Muguse ebiro oze ebiro nje. Amina tata. Weba nye wali dedala. Wanondoza kanku ingiliza wada alumo mbuli de lulugwa lutia. Luta lolo mchala manjidu wanga Brenda Maweza. Alimu wanga ya Dubai. Akakala yue mini mjenga abana abadu wali yeye chibuye wali. Chibuye yao wachiwa. Abali kudansazi abali nakulabye sibamanyi atatero banyumiriza abali ekawempe abali kumabite natete ne kumabite webali baberawo nga bakira kumachede bakole milimu jamu ngabo balabantu gwe mulimu gwe basigaza option yeliwo ngugwate gukuduguda omwana gukolele Dubai nafuna kusikurani ene Dubai yozili randi chandi badde kirungi omulimu ogo nagukola ngaiye. Nina hata kubiliza balala kuchikola. Omanyi chabulabe nyo okuomye chibiyo chibuza balala. Oshitakela. Inze, nga Brenda Miles. Simulina hako buzibu. Nechi lala muagira nyo kore bimuwesanyo. Nechi numa nyo. Bwatandi kukubuza abuza abalala. Okubayi ingiza mumu zomu chamu. Betu silikobu sisi kitubanga bataliba kule mbezi. I know. Oshitegera bulungi. Tutuko kulaba ekibintu kirungi nti gwe oyimirireyo najjo oyimiriddoko olaba nti mujje muyingire mu bwamalaya. Osirike. Nze nsirike nga manye ekibi ekibulimu. Siberanga ko musiru kwenkana awo ze siri muwumba tutu. Era mbanja kukwambalira. Oshitegera bulungi. Kirungi nnyo nti naye akimanye nti kibi. Wala kaseneke na akalaga na abikula na agira. Yes, gwe wate chofunye mu kibi, gwa do okufunya achievements mu kibi.
nebola ge sende mekana ebintu mekanga chibi tetusobola kukiriza kuyita balala kuyingira chibi kubanga echo chibi okwetunda chibi ate waketunda ko mu Uganda na yabasajja be Dubai aba unyagaliki basajja abali aba unyagawa basirira amanyo nawe no gama ti wetundo limusanyu abawala bajja kunjulira. Abawala bwabata naba naveri na kuteka kwa mubiri gwo muchafu mwetu nda Dubai nawo inspiring abantu. Okuunya kwa abawala bunga bwetu kumanyi wija kwe yambulira ata noveri ne wewana mbo inspiring abantu wetu nda. Yesa. Oshagera? Ruaba ne lutalo. Nikatika nkubulire abagula bantu. Gwo manyi omuntu okuveno. Na gende Dubai na akola ngatala bye ku mukazi yenna bavubuka bali eyo bachafu na veri na kweyambululiramu bakuitana kweyambululiramu bisirani gomanya abantu abali mu mbeera aba Pakistani aba Hindi abagula bana abawala ade yonge miaka jonali eyo talabangana ku mukazi yenna miaka emeka na deri na atandiko ku bana abo bagenda kufa no buchafu ngoveringo tandika ku inspiring abantu ngana kwewano nyuwo wewana chikubye batutamanye nze malaya yinzo kwewana nenzikiriza ngakola wano Uganda mshitegera burungi baba na Uganda bamu bayonjo naye bana bawala bube Dubai wa Sri Lanka ba Pakistani ba patani baveyo nga bachafu bazibutana aba na kunaba na kuteka mwe bisirani bye no deri no da ku kamera mbuwe wana mboli proud malaya uri proud malaya cho muchafu kweli kaya kasendeke na gali ronkoze zino ataze kankubulira burungi nabo bagula te bayina sente. Tebapo kula teba inasene. Kwa hiyo tayinza kugurubwa mu Warabu. Leka nawe. Aba Warabu basosola nya abadugavu. Ati nzenkobori. Tumana ye kube chizigo ya yeruka. Nga ya yeruka wa. Gwe di nda video zenga temoli filter. Olabe bino baba kuatanga bali kukubu. Ukakase mikono mbono budugavu ya yeruka bitundu. Tayina cha tugamba nawe. Bwakwata bwaba gamba ati ya yeruka bulunja jeko filter ukakase ngalugweza dugala. Abo bajja na kudda wana Uganda bayite ku bantu babwe ku bisawo. Na yeno omwana oyo akulaga nti olutalo amwe naye luvudde mwaka gwa 2022. Na yemo obo kiki kyoyagala ekikutsiwe kyotayogera. Olutalo lwange ne bamalaya lwava dda. Yaru yingira mu 2022 nga yingidde obwa malaya. Nzo lwange lwava dda myaka 5 miramba nuanisa bamalaya be Dubai. Kubanga bye bakola tebitali ayinza kutulaga kya bukozemu. Abala bamaliriza na birwadde kubaba sajja babagala barwadde bamaliriza na barwadde bafira bweru by the way ustagera wana India banyina fe bameka bafiride yo Dubai yao Malaysia bagenda balamu bawala bataba andikoze ne bafuna sente ne bagenda ne badda mukuono na future zaabo basajja ne bazimaliriza nyagoroza specifically omwalo ya situ kokuba mugwa bayino na agenda nga agenze kole echo ba yatuke embera ne echo okwagala okufuna amangu ye problem yabo walabo nokwefula bangalo bunani olwo ensonyi nazinaba nasalawo kubera omusegu olwo kuba nti ye bakabwe basibambi okusajja ne kujja ne gumukuyanira kentu yoze dungu ziri obutanabo kuunya kwa Warabu mune gumuwaya kasende nadda kuno ku media blender nasinika ebinyo zendi proud malaya jia inzo guzo mu Warabu atanaba gawa ne gali kiko ne kubalia toina nacho inza kutugamba omu Warabu asoba nokwato omwaka ngatanabye dababu akutuyanira moya ndumbi yenzo kutugamba venga fe nini proud malaya wabo itunda Uganda it's very fine bana ba wabo very fine techiri ba ko very fine yes techiri very fine ne watu tukanya it tugamba ndikalo liyandeko ne bali ebisiranye busiranye bebe yambuliramu nze nkubulira bulungi ababana era gwe mugambe ndinjagalo mpeyo kafanani ngolino omwarabu ojabala babali kuba Sri Lanka bali kuba Pakistan Warabu wa bei Warabu naita limu Warabu ayinza kukwana oyo Warabu wa malabe babera nabo bamanyi omuntu seba gendo kugula kugundi kukubo kwa batayagala kwana esoka ne kubo kwa batayagala kwana seka ani nkobolira ne kubo kwa imirira tali mu Warabu ayitako ayimirira wa kubo kwa imirira bayimirira kubukubo bwa bigere bali eyo musalu jja mu mvufu yeyo. Ostegera. So tuleme kulaba kibinga kirungi.
Banyi nafe tuwe encouraging kukole minimu imitufu. I know. Na yoli tajia kudawa kubilizewa antukola kwa malaya. Tusanyuke musanyusi. Hmm. Mburu kuba asomoro kuwa ata video na yeita malaya. Kuba wala bube tumanyi. Kuba wala bube tumanyi. Uyomwana njagalo kumuga mbabele mwegendeleza kuba jia kufasirimu. Umaiba tuwala excitement ya wewe. Hey. No kwa galo kufuna amangu. Ne yaba sajyo kuwe banga liba kuwewa kideko inakachi. Tumanya hizo kumaliza. Ya tugamba inakachi. Tendi yu malaya risa kisesi furu. Yari ageza kukumera bandi mbulaga na iba mugoba mwenyumba juzi. Mkula kata inache ya siga zao. Walone mboto kano juzi jibali iba mwade wano. Bampa stola au. Nga na iba jibali ya jipangisa. Tendi ya risa kisesi furu. Kata inache inza kutugambo. Ya tubuli la achivi nzechi. Wanga nze. Nze kasaya tani sechu ni ngambo baka uvini. Aga chichicho ya gala. Chenche saku wa nchikuko lili. Ngala mfuki dechi zini. Nani katichen kubuli la chichi. Kupabili ya abili. Ngambo wagenda ke Dubai. Kala mata nekuta. Nani katichen kubuli la chichi no. Ye chino tajia kuche wala wala. Kwa ketu wa mutandi se. Wanu wano webantu wabono nye mirimu jino. Emirimu jaba ganda bafaba gendo kukola. Tendi yo employment visa jaba gaba kukola kwa maraya. Ama wanga manji gazi gaba ningaba na Uganda genda yo. Ngaba tutoburu wade. Echisoka egwangali ya Jordan yo mahiru achiri ya goba na Uganda. Kuchizu ulati abantu bafebe tutuwale baru waziza abantu babu. Katikuwa mtu wabiru utia notaniko kusinika amanyo tinze ndi malaya. Echime nyamateka mudungu. Njagalo kuju kizama waka gano gai na shari yalo. Eromu sajja wabedi wana kugula nga mfumbo. Wuliati baba kubi ya mainja. No kubasiba. Nga tote gede na chichi musibizana inga alimu komira. Kubuja kumanyi eromu sajja wa omukazi. Omukazi akuteke kamanyo fire mkuguangali ya Dubai. Mukomira. Omukomi yeo. Famile yeo inagendeti ya Dubai. So omwana muna Uganda ataniko kufuke chitagasa oruoku bandi ya asoboro kuogira tumuleke. Nze namugambye sawa yo nanjija Dubai. Tola ndi bali bamuroba kumukola ko yinta. Bali bamulumye kumuwa mulimu. Soke mukuwa wanyulire mbo. Nkubulira mukuko onere mbo kakabule na jaka kone mbo. Mbere mbanga gunjula muwala wange. Ostegera. Nja kuva wano no mugogo wange ntemese nzo ya gwali oro ntalo amerugwa ko oro cho magazi okifune oyo mwana muto tulina kumupampi ngambo pampi zimagezi nja kulinye nyonyi sawa yo nange nda mu vacation in Dubai ninge nda ne nzo yange muli mwa beta game ba wajja kukola oli ku visa oli wano lisini kabinyo family yo mama we eri nyumba genda kumugwa ko toina wa family yo nago oyambye olowoza wagenda Dubai wachusansi. Mbe mboka demu wa magezi. Ego na msebo langane bali bamule mwa bali bamuwo mwa. Yani kuburi ya tanafuna mkuba mboka. Kupaka diyo tachaburi liruwa mtuwe kwa vakonda. Mboka jakuvuga ngenda noru ke Dubai. So followers bangali yaka jakumidia inabanyi bachamiza. Wana inabanyi bachamiza. Kala waza anti wewe tunda baso buru kwa chivi. Ngate chitali tutufu. Baba wa sente meka. Amala ne uichi kundabika ita ina musajia muguzi. Baino kusasura wasura ni kuburi la katengo kawe kekano. Abu ba malaya tebasobola kwewe zao. Chovola nine bedi space. Bagala kuzisasura bandi. Amala wichi tafunye musajja mugura. Kuruenda vika ya tani ya hizo kumugura. Kwe kuja kumidi ya kwa ulaba. Kwe kuja kumugula. Akulaba lala. Buli musajja ye na muweba seka mulabio. Yafuka jisasa lala. Buli aba gulaze mamanye Dubai. Kwa parking anala banga yali wate kawo tesi. Kati ono, ayita abalala mu Uganda. Abapia, ya bere buroka wa abwafune. Omanye chalo chono kuweba kakone bagaje. No tuka ongo, olina mupia no magano. Chiche, chikumala mu. Oyo temuli katiye mbulenda. Oli ama chama ne bayito na bayo ne chamuli chichi yafuka chisekererwa mubagula ba malaye Dubai tachi ali mu value bachegede burundi kati yafuka value lesi e bali yawo na no mupie yakatani kugula ba malaye Dubai bwe bamusanga unga atunuli ne bamugati choli koyo oyo wanotewali atakozeji atamulabye kati omuwalo ono bwategera nti agudda akatale buli musajja ye namulabye atenga tayina kyafunye na asalawo akifuula ofiso ayita abalala
Kati yako wola balalafu keba buloka wabwe asobolo kusava ibinga. Ushitegeda. Kubanga toyi baba ilachirindi ne bapangi senju. Kati webatu walaba wala bano bako wola baba jako passporti ne batandiko basoroza anga kesende sasure nju simanyizi nozezi kubezao umuwala ne bamwe waka konga wakorele labo. Ebyo tetusobola kubikiriza. Tujja kulwana olutalo paka kukisembayo paka ngoli kubutaka wano. Ochitegede. Nachuula. Ochitegede bulungi. Nchitegede. Nzerwe ndi kugamba ngenda Dubai. Gwe manya olugalo lwange rujja. Ondeka kozi lolo nze kozi ndi wadi. Eh? Tujja kuchitesa na ogenda mu vacation mie babi ne byokutambula mu genda kedi. Anti njagala ogende ku tulo omuntu nga wendi. Eh, tugenda kuchitesa. Obere ku kamera. Ate baje kala bibere recorded. Eh. Kukubira omuntu emboko, kukubira kwa. Bakuza kubera malaya. Eh? Tata oya kera na kuzalo bere malaya. Muli wano musigansi ya fechifana nchibi. Mwa batambuze ndwade. Tuwa. Kuba embwe yemboko na balabu basime. Kuba muli mu omuntu nga ebigambo byoko mubulira byakola ki? Byagana. Tetuina kye tutakoze bana. Oli Dubai, home of opportunities. Osobola kufuna omuli mu omulunyo ogukyusa obulamu bwo. Nga toli sinze na kufuna ndwadde. Nebali kubasajja bebetundako abasajja abale mwedda ne bakazi baabwe abasajja abagwibe ddalu abasajja abalwale ndwadde abali awo nga ye etteeka lya Dubai lyamugaana okubeera n'omukazi yenna abakozesa drugs beba bagula babeyambuliriramu omuntu n'abeera awo nga muntu naye ng'emizimu egimuliko miyitirivu okitegeera so muganda waffe okubeera mu risk bwetyo mugwange lirina emirimu kyetwewuunya tulanti oyo abeera yeetaaga wambuya ogamba otya oli malaaya mugwange lirina emirimu abantu babeera ba malaaya mu mawanga ng'emirimu tewali wakyaliya abantu babeera mu ba malaaya mu mawanga ng'anoonyeza omulimu guganye oba omulimu guweddewo naye n'obeera malaaya mu Land of Opportunities Dubai tolaba nti omutwe gwo guba mufubufu toyinza wadde okunoonya akalimu akeriyala ataano koyinza okwekolerayo surviving. Tuli wamu ne banafa bawa moto estate managers bano basangibwa side ze rungu jango onatira kutuka ku mwana mujimu wa ku Makai Road so kwate ngeya no batukirira nofuna nofuna ku not wala bizi oba onine bizimbe be wazimba no nga weta go kwate nga ba babi kusoroleza oba weta go kwate ngo zimbe nyumba ye chiroto chone nga toli mugwanga la Uganda opportunity we yo kwate ngo tukirira baseruganda abo roso kwate ngo kwatagana actually director wa moto estate managers ali mugwanga ali mu London by the way ali mu London mwasinziro kubatenga wangamba nti abantu abamu itaganga baina office muto yagala tyagala muntu nga sinzire eri che yakola na akola office wali ku erunguja najiteka oso yagala okuzimba yagala okusoloza abapangisa abo wa moto estate bingindo kwatenga kuzigirira so kwatengo WhatsApp ngo bango kuba kuna mezi once wa screen yao ekintu kyongera okubatenga kitinda mulungi nnyo nyongera okubatenga kujukiza ntuina omukyala bamuyita Nalongo Mariam na batanzi agambye ko muntandi kwanti alimu side ze Kayunga awo Kasau banga ebeera constituency ye Nakifuma mwasinzira nenye ala kunonya ko kwe mtu we side zaabo bamuyita Simbwa baye Simbwa something yamunonya ko solo kubatenga ayamba ku mukyalo oyo ayagala boa holu bashaduf ya milioni 3 je tulimu kusonda twasalo ntuga katukoleso mukutu gwa fegu no tusonde mpola mpola paka bwana solo kubatenga afuna mtu na project 2 kalubi eri ndala neno ndala naye eyoli etambula yayo yo kuzimbira msanjoli deni walone yono mukyala watsubiza yoli wigayaza echo siko yaza njagenda mukyali na konda bofuna ngamo budde tudadi ata ntyo yakola program nuyo weekend. Eh, ngubira ko ntugenda kumula bako. Nitule wa project bwetambula. Nange njagala nyo kudiza ku bantu sebo. Bantu batu yambe yambe. I know. Ngabo yambe. Mwe omusajja afa yatugamba epate yazipa ko ne mikolo tachagena ku mukolo gwona. Kwanze ensonga ki? Nangambe coach je nina ni sati ne mpale ne ye kitundu bye ninawo. Mubula mnenga tro. Kati tagenda ku mikolo gya abantu. Yasala ko kubera awo. Tujagana tumuchali ko tulabe mbera ibwe sokolo ko. Anyway, ndoza katujje. Uganda, you get it.